Yes, ku PROJOURN media atumatuye omukulu Bobi Wine mugwanga eri America ate ku speech jina kuteredeyo onako olwegulo ate ndoza nawe waje uliriddeko je yawade abazungu bano naye mumbere yo Bobi Wine gayogerako n'abakulembeze abafirika nadala abali mugwanga eri America yavuddeyo ate natangaza ku nsonga eza abazungu bano okubanga ate olu si abamu bali bankwe oba bayite abanafusi nagamba abazungu bano beyongedde ddala okwata omusimbi ate mwetunga bagufandinga ba dictators bano ngate bulijjo bana Uganda nadala NC yaffe babaterawo embeera okubanga tebakola kintu kyonna ate kyegatta na mukulu Museveni nagamba nti ekituufu kiri nti abazungu bano bebaleetedde ddala ba dictator okulwa mu buyinza olw'ensonga nti baba wa obuyambi, baba wa ebyokulwanyisa, baba wa buli resource yonna eyeetaagisa okubanga basigala mu buyinza. Nagamba ekikola ng'ekyo abazungu bandisobodde okubanga bakyesonyiira ddala ne bakireka kubanga ate mwatu ba affectings ennyo amawanga agali ku lukalo lwa Africa. Nagamba nti watunuulira omukulu nga Tibwabulwa omusimbi gwonna ate mwatu agwewola kuva eno mbazungu. Naye ne wabaterawo embeera abaana ne wabaterawo embeera balawyers ab'enjawulo ba human rights activists ne wabaterawo embeera nti ekituufu kiri nti sente muziwa abakulu bano ziyambe ku ggwanga naye ate teri n'omu afa ku ggwanga wabula sente bazezibika abazungu bano ebyo tebatera biwulira ne weebuuza abazungu bo baagala ki so bye bimu ku Bobi Wine bye yayogedde naye nga tebyalese bazungu kye kimu era nabo tulinze tulabe ki kye bagenda okwanukula mu nsonga eno PROJOURN media.